okwagalana, okuyambagana, obwesimbu, eddembe, n'obwenkanya, okwegatta, n'empisa ennungi. Abakristayo mu bulabirizi bwe Namirembe nga bakulembeddwamu omulabirizi Wiriba Fosi Kityo Luwalira basimbudde ku lutikko e Namirembe nga boolekera ku kisaawe kya Old Kampala bonna we bakuŋŋaanidde. Bano bakyamyeko mu bifo eby'enjawulo okubadde essomero ewakuumibwa abaana abaliko obulemu ku ddwaliro ly'e Mmengo ne ku Sanyu Baby's Home ewakuumibwa abaana abataliko mwasirizi ng'obwedda buli we batuuka basooka kusabirawo. Era tubasabira Mukama ayongere okubalabirira nga muli mu kifo kino, era Mukama akole bulungi. Mumwe nnaabaze musobola okulaba obaoliawo totera nnyo kujja mu kifo nga kino. Naye abaana baffe bano, Uganda baffe ne bannyinaffe bali wano, era twagala okwebaza olwabo abafaayo okubalabirira. Akulira okubuulira enjiri mu bulabirizi buno, Reverend Samuel Muwonge bw'atuuse ku kifo kya Sanyu Baby's Home yennyamidde olw'abazadde abasula abaana baabwe ne batabalabirira. Ekituuka Mukama waffe mulungi okuzaala ne tusuula, tulumbagana embeera ez'abaami abafunyisa embuto ne badduka ne babula. Tebagala kufaayo buvunaanyizibwa. Tusabira buli famire otuwe ekisa Mukama okufaayo n'okulabira abaana be tuzadde, tubakuze nga Yesu bwe yakula n'okubalaga omukwano Yesu gwe yatulaga. Abatukulembera, abasawo n'abajjanjabi n'abakozi bonna buli lunaku balabe ekisa kyo nga baniriza abantu abajja gye bali, era mu mikono gyabwe Mukama waffe omulungi abantu bano balyoke badde ewaabwe ng'osiimye. Wakati mukutambuza kubo ly'omusaalaba twogeddeko n'abamu ku balyetabyemu era nga batubulidde ensonga lwaki bakikola buli mwaka. Yakube bwemboko ffe tuwone kati y'ensonga lwaki bwe nfunye akaseera kano nange okulowooza kwebyo Kristo bye yankolera. Twenyigidde mu nteekateeka eno nga tujjukira olunaku Mukama waffe lwe yatufiirira ku musaalaba olw'ebibi byaffe. Nga tujjukira Yesu kye yakola ku musaalaba, nga tujjukira omuwendo gwe yawaayo olw'obulamu bwaffe. And we are feeling it, we are comfortable what we are doing now. Tubuliddwa enjiri ne tutegeezebwa nti kye tuli kaakano waliwo omuwendo gwaweebwayo Mukama waffe Yesu Kristo, tulyoke tubeere nga bwe tuli, tulyoke tubeere n'obujulirwa, tulyoke tubeere nga tusobola okugamba Mukama waffe yeebazibwe olw'ensonga nti tujjukira era tuyigirizibwa nti okubonaabona kwe yayitika n'omusaalaba gwali kwagala alokole ffe. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukulumu.